Hello everybody. Nzize waneno okwaniriza abo abandi agadde okujja okutwegatta ku film industry. Mumpereza nnyo mu messages awo mu comment section ne mugamba twagala kujja, twagala kuingira industry, njagala kuyiga kuzanya and all that. Mwena mwena mbagamba olwaleero nti Mariam Ndagire Film and Performing Arts Center twatandise okuwandiika intake y'omwaka guno ogwa 2024. Twatandise okuwandika n'olwekyo jangu wewandiise gwe ayagala okuzannya emizannyo, ayagala okuzannya firimu, ayagala okuwandiika, oyagala kutendeka directing, oyagala kubeera ku film crew, oyagala kubeera ku ki sound recordist oba oyagala kubeera editor, kyonna kyoyagala okubeera mu film industry oba mu theatre, tusomesa, tubangula. Gavumenti yatuwa olukusa era bwe tumala okubangula tugenda kutikkira. Details ezisinga kawo zigenda ziyisa wano ojja zisanga ku Bat Valley Theatre jangu esaawa yonna mu nnaku ez'okukola ojje tukwesunze okujja okutwegattako mu film industry ozanye nawe oyatiikirire ofuuke Mariam Ndagire ow'enkya oba omulala yenna gw'osuubira ow'enkya. Come one, come everybody, tutwala okuva ku myaka emito ennyo paka ku myaka egisembayo obukulu mu Uganda kubanga film industry tesosola, theatre industry tesosola. Fetuveramu, netuveramu, netuveramu, netuveramu. Tukulinze.